Tuli kuyugana na lifestyle mujye bareko mugamba chinze wa Emmanuel nsubira muri bulungi abasensinga mali mwebuza lwaki Dr. Jose Chameleone yatwala abana be nomukyala Danira ebwerwe gwanga abana bano nomukyala babasindika mu America gye babera Chameleone asobola okubanga avayo na kulwalero lwaki family yajita negenda Chameleone agamba nti okusinzira ku bulamu babera mu Uganda wawe tubera mu Uganda yati agala kulaba abana be nga bakulya mu bad environment yene yokula bakitaabwe nga ayombagana n'abantu kitaabwe nga avumagana n'abantu kitaabwe nga batulase bamuwemula bamuyisaamu amaaso kwe kusala abaana abateeka ebweru gye batalabira emivuyo gyakola yagamba new steel kwongera abaana be kumulaba nga alonagana nabo ekiseera ne maama waabwe nga lwe kaseera yatava mu mawulire Chameleone yakube Danira Chameleone yakoze kiri nagamba secondly yagenda okulangana ebyensoma bya wano bibulamu nnyo ko ye kwe kusalawo abaana bajje e Uganda abateke US bakulireyo bafuna okusoma okulungi n'obutuze bafune bweyo bafuke America ate obulambu bwangwire ebintu bitambule clearly agava mu America gali nti Chameleone ono mu America yagulawo n'ennyumba mwe yateeka Danira n'abaana gye bawangalira era gye bakwasaganyiza obulamu yena asigale Kampala atobe n'omuziki atobe n'abantu atobe n'ekintu jukira ennaku zino ekejali politics of course blackmail bagita blackmail ebanyingi nnyo okunna erinnya famire okitegeera kati yeggyeeko famire n'osigala ng'oli bwannamunigina oba osinga that is Dr. Jose Chameleone for you bwawulira submission ye at a point owulira nga ntuufu amawulire amabega jude Uganda of course gegasinga n'otunda nti kizibu okuli ate omuyimbi yakoze ekintu ekirunya ekiseringa out wawula ebibozi bezi muyimbi amugwe mu nnyumba muyimbi bamukoze bati ebibozi bebi ebyaffectinga abayimbi baffe ebyebisinga okuseringa out amawulire amalungi agali positive mu Kampala tegatambula wachitegera nebo likolo otyanga lili positive kumuyimbi it's very hard okulaika likola ki liita munaye munange Chameleone niye watu submission jatu wadde ngando za the point he may be right okulaika nti abana abatano ni bagenda babera n'omukyala Danira ebweru wegwanga of course nyo chikolebwa senti atao ne wako badoga ne vote kadde fa bali munyu gana ngana vitu kuze chitegera anyway abulimu abanensi jabira wachitegera ifika na Ford batekayo yakola omulimu n'abateekayo ne babeerayo ate basome of course ziri ensi zaakulakulana ebiryo birungi bingi nnyo obeera esitashoni omwana ajja kufuna omulimu ajja kudangaina senesite ja mulima nate ate Uganda ffe tubwe tuwangalira embeera mugimanyi si nnungi n'ebirala ebiringa ebyo anze wasemanirwa.